mwebale nnyo kugoberera butabo. Kale byebyo byange. Okunaawa omuntu omwambe omwogi kuba kutema muntu. Okunaawa kutema. Okalya ddakadda emunyo ogiriira mu katiko yo neekulira mu ttaka. Obumpoowooko abamu bwe bayita galamatu. Bwe bumpoowooko. Enkundi kaba akalira k'omwana bakayita enkundi. Nakibengeya guba muliro ogwo ogubumbujja ennyo gwe bayita nakibengeya. Enfeete yenkoona. Omugabe y'oyo alondeddwa okukulembera ejje ligendererwane. Oyo gwe bayita omugabe mu nnwani yaffe ey'ekinnansi. Okuwoza olutabaalo oyo alondeddwa oba omuntu oyo ajja nattotola n'anyumiza mukama we byonna ebyabadde mu lutabaalo. Kale ekikolo ekyo ky'abaakola bakiyita okuwoza olutabaalo. Ayogera olutabaalo nga bwe lwatambula lwonna okuba kuyita kuwoza lutabaalo. Endibu mu Luganda esobola okubeera empalaata. Empalaata osobola ogiyita endibu. Nkoko njeru teyeekisa kamunye. Teyeekisa kamunye oba teyeekweka kamunye. Emikono okukuba ku mutwe, emikono gy'amuli ku mutwe kitegeeza nti yali mu bweraliikirivu. Amamesa amangi tegeesimira bunnya. Entumwa esobola okubeera enjuki esooka okujja we basoggolera. Eyo enjuki esooka okujja ng'omuntu asoggola bagiyita entumwa. Eyo esookera ddala ng'osogola. Mulimu ekigambo okugonogonoka. Okugologonoka omukazi yagogonoka. Omukyala azadde natanyigibwa bulungi natandika okuvunda munda. Ekikolo kiyitibwa okugogonoka. Enkulo, mulimu ekigambo enkulo. Enkulo eyeebeera nnyama, binyamanyama bye bajja mu ddiba. Eddiba balibaaga dda ku nsolo ne likala. Kati omuntu oyo ajja naddira eddiba eryo kaabuuyo yasigasigalamu najja nga amuwolawolamu. Oluusi eddiba lyennyini lye baddira nalikwata n'alisalaasala n'alijjako obwoya n'alinnyika. Oba si ekyo ennyama gy'asalamu n'aginnyika. Kati ennyama eyo gy'annyika n'addamu n'agifumba butaagirye eyitibwa nkulo. Entembo tugimanyi nti lwe lusuku oluto. Bwakedde empulira eryo liggwa lya lukindukindu. Eriggwa ly'omukindukindu baliyita bwakedde empulira. Ekikindukindu ye muti gwe bajjako ensansa. Ogwo omuti eriggwa lyako baliyita bwakedde empulira. Ensiitaano ekifo balwani oba we bazannyira omuzannyo gw'amafumu bayitawo nsiitaano. Kafulu, omuntu gwe bayita kafulu oyo omuntu abeera muwuzi nnyo. Kafulu aba muwuzi nnyo. Mbuzi ekogga, lugero mbuzi ekogga nnyiniyo n'agisanga naye nga tukimanyi bulungi nti embuzi ekogga ye kolokooni, ke kaduukulu lyekkomera. Ebyayanga ebyo bibeera byoya bya nswa babiyita ebyayanga. Mbwa ya nkoligo, lugero mbwa ya nkoligo eruma agisemberedde. Olwebajjo kyekitambaala ekyesibizibwa bakiyita olwebajjo. Okwokya omusubi kuba kudduka, kubulawo nayo ky'omusubi oba odduse. Okuteregenya kusobola okubeera okudduka oba okutambula engeri y'okupapirira mulimu n'okudduukirira n'ateregenya. Emigaabe okugwa kitegeeza ngoma kusekebbuka. Awo emigaabe ne gigwa. Enjoka y'ekyayi ye munda w'ekyayi. Ekyayi ekyo bw'okijjako n'olusu lw'okungulu munda omwo mulimu ebintu ebiringa empapulapapula ebyo bayita enjoka. Abacyondwa abo be bayunzi mu Luganda. Omunyumya talojja bibye, alojja bya banne. Lugero lwe luggwayo. Tweyanziza nnyo musomesa, tweyanzeege obutabo bwaffe bwonna tweyanzeege. Lwakuba nti mubaddemu akabuliriro n'akasirikiriro naye emboozi tekaddiwa. Emboozi teba nkadde. Aginyumya yagikaddiya